Abooluganda n'ab'emikwano, amannya nze Jan Nakitende Mukiibi era tubalamusizza ku mukutu gwaffe guno kwe tubaleetera engero nga bwe zaagerebwanga bajjajjaffe. Engero zino nnungi nnyo eri abantu abakulu okwejjukanya era n'eri abaana abato okuyiga olulimi lwaffe Oluganda nga bayita mu tekinologiya ow'omulembe guno. Era n'olwekyo muwulirize. Ky'otategedde kibuuze omuntu omukulu oba kiteekewo wansi mu comment section tujja kuddamu. Olugero lwaffe olwaleero baluyita Wankoko ne Wakamunye. Awo olwatuuka. Abooluganda ng'otulabira. Nga wabaawo ab'emikwano babiri, Wankoko ne Wakamunye. Munnange ababiri bano ng'omukwano gubasaza mu kabu era nga buli kimu bakikola babiri. Okwawukanako ku Wakamunye, Wankoko ye yali mulimi era nga bw'akungula ebirime asooka kwetikka n'atwala n'agabirako Wakamunye olwo ebirala n'atwala mu katale okubitunda. Wabula ye Wakamunye yali muyizzi nakinku era nga baamukazaako lya muyizzi tasubwa era nga bw'akwasa agabana ne mutaayi we Wankoko. Munnange olwali olwo nga Wankoko atwala bulo bwe mu Nalubabwe oba kye wandiyise akatale okubutunda. Era bwe yamala okubutunda ng'agenda ku mudaala gw'abalaalo abaali batunda omuzigo. Wankoko teyali mubi nga yeegulirayo empomero oba kye wandiyise empaawo oba endeku omuterekebwa omuzigo. Bw'atyo Wankoko ne yeebinika oba ne yeetikka empomero y'omuzigo gwe. Naye bw'atuuka mu kkubo n'alengera mutaayi we oba gamba mukwano gwe Wakamunye ng'atambula ng'ajja gy'ali. Wano Wankoko asala ag'enkazaluggya ng'ayimiriza okugulu kumu okulala ng'akukweka mu kiwaawaatiro. Munnange Wakamunye olwamutuukako ng'amubuuza ekituuse ku kugulu okwokubiri era Wankoko ng'aliiramu Wakamunye ng'okugulu bw'akuwadde abalaalo ne bamuwaamu empomero olwo n'amugamba amulagirire we basangibwa kuba naye omuzigo gumuwoomera okukamala era ne Wankoko teyali mubi ng'amulagirira. Siikulwiseeyo nga Wakamunye asaayirira nnyo akagere oba kye wandiyise okwanguwa era ng'ayolekera Nalubabwe. Era olwatuuka ku balaalo ng'abagamba, Muntemeko okugulu kwange okwa kkono mumpeemu empomero. Abalaalo tebaali babi nga batemako okugulu kwa Wakamunye nga bamuwa empomero y'omuzigo. Munnange Wakamunye nga yeebagala oba kye wandiyise okwetikka empomero gye yafuna mu kugulu ng'ayitirako ewa mutaayi we Wankoko. Yamusanga ali mu kukuba jjiiko oba gamba ng'asiika enva era ng'ayimiridde ku magulu ge gombi. N'amubuuza nti, Owa, ate ggwe okugulu kwo okulina? Wankoko ng'addamu nga tatunudde nayo nti, Kumeze era kuno kw'olaba kupya, n'okukwo we bunaazibira nga kumeze. Munnange ekiwundu kya Wakamunye nga kyeyongera kutana n'okusajjuka nga kisajjuka. Bwe yali anaatera okufa ng'amaanyi gamuwedde ng'ayita abaana, abazzukulu, abako, ab'emikwano n'ab'emikago omwali ne Kakubampanga ng'abalaamira okwesasuza Wankoko n'abaana be wonna we babasanganga. Era olwamala ekiraamo n'assa omukka ogw'enkomerero bw'atyo n'afa. Wankoko naye olugambo bwe lwamutuukako ng'asooka alagira ab'enju ye obutaddamu kubuuka mu bbanga era nga ne mu ttale asengukayo ng'asenga mu maka g'omuntu. Na buli kati bazzukulu ba Wakamunye, Wankoko bamuwenja buyiso. Nange nalaba biri bityo nga ntunuzaayo enkoona nga neddira ewaffe. Abooluganda awo we nalabira. Webale nnyo, webale nnyo, kale n'olulala okola nga bwotyo genda webake n'omuto gubikke nakanyebwa kaako tokalya nga kookya kajja kwokya omumiro. Kaakati omulabi waffe omulungi, mu lugero luno ofunyemu ki? Ky'oyizeemu kiwandikewo wansi mu comment section oba n'ebibuuzo byonna by'ofunye mu lugero luno. Ate lindirira olugero lwaffe oluddako olwa Kiiri Omulangira. Nsigadde nze Jan Nakitende Mukiibi, muzzukulu wa Ndugwa.